Teno Kahinda Otafire ebya mwami yosaite buhabula okulonda mu tabanwe okubanga yadumira amaje ate abiganye na gamanti bana Uganda tebasobola kusiriwala kutuukawo kuleka musajja atamanyi na kuyimira kwesomera kumuwa buvunanyizibwa butwala gwanga maaso era ngono agambye nti omukulu Muhoozi Kanyirugaba abeeko watula tujukira bulungi nti emabega awo omukulu mwami yosaite buhabulwa yakyusa semateeka w'amaje na gamba nti obuyinza bonna buli mu chief commander kati obuyinza buno bwe yabuwa we yali akyusa obuyinza abuwa omukulu Mbadi wabula bibadde myezi ebiri bwe giti na obuyinza n'abumukakulako n'abudiza mutabani we abantu basigadde beebuuza ebibuuzo nga bagamba lwaki akikoze mu mangu ago Mbadi yabaleta mwesiga era lwe yali akookoonya bukookoonya akyusa obuyinza aleme kugamba nti ate abuwadde Mbadi tugenze okulaba nga Mbadi yabumujeko ata mufude state minister naye banange Museveni musajja muzibu musajja mubi nyoze kamba bulire ate musajja yekengera buli omutayina gwayagala kasajja kazibu nnyo baganda bange mikwano gyange ninga tubeere bagumu ala tubeere bakakamu mukama ajja tukolera ekyamagero tebigenda kukoma wano aa mukama ali wamu n'abo abakkiriza mukama ali wamu n'abo abaagala enkyukakyuka mukama ali wamu naffe ate era ajja tutambuliza ddala weewaawo tuli mu kusomoozebwa okw'enjawulo tuli mu kulaba kusomoozebwa okw'amaanyi naye ate tulina okukkiriza nti bino byonna weewaawo bikolebwa tumanyi nti bijja tuuka bifuuke lufumo era ng'oyo yennyini ali mu bikola ajja kyejjusa wande one time bannayuganda abaagala eggwanga lyabwe tuli bangi abayana okulaba nga tufuna enkyukakyuka era tuli bangi abaagala okulaba nga Uganda eneetereera bangi abaagala okusitukira mu tulwane tulabe nga tutereeza eggwanga lino weewaawo ebisoomooza byo bikyaliwo naye tusuubira nti naye bijja fuuka lufumo era tulina okukkiriza nga twekute ku Mukama Katonda tuwa kitagenda tambulira ddala bulungi nga bwe twakibala kubanga tulabye bingi era tumanyi nti mu ebyo challenges zetufuna zijja fuuka lufumo mu bulamu bwaffe ate era tutambuza eggwanga nga bwe tulina okulitambuza zobana abamu bo baagala kireeta nti kyatumala mu maanyi kyakutujja ku mulamwa kyakutulaga nti tetusobola Museveni awadde mutabani we kiwedde baganda bange mikwano gyange mukama ajja tutaasa hajaba tutaasaako bano temulooza nti mukama agenda tukuba omuggo paka ne mukama alaba ate awulira essaala zaabo ko temulooza nti mukama agenda kubeeraawo tukube atukube naye tutambula ffe tumanyi nti mukama ajja tukwatirako era tujja tereeza eggwanga ffe tutadde obuyinza bwaffe n'essuubi lyaffe mukama ye Muhoozi Kanyirugaba bamuwadde obwa CDF kino kitegeeza ki bannayuganda abanyigirizibwa emitima gibali mu bbanga gyewanise omusajja atandise okusembereza kitabani ky'entebe alese kalakata ezisembayo okulima oluguudo olugenda okutuusa kitabani kye mu buyinza kakano wuya kiwadde obwa CDF onoba oliawo ng'amawulire gayasanguza nti amagye gawambye gavumenti tubadde tulwanagana ne Museveni gwe tumanyi nti tubadde tumaze okugonza naye kakano alese substitute amaanyi mapya obwongo bupya n'enkola empya ffe tugenda kuddawa Museveni gwe tubadde tulwanagana naye sigaana abadde ayina empisa zembi naye tubadde tulwanagana n'empisa embi ez'omuntu omu naye kakano tugenda okulwanagana n'empisa embi ez'abantu ababiri kubanga Muhoozi Kanyirugaba ye ng'omuntu ayina empisa zembi kyokka ogatteko z'agenda okusikira ku kitaawe olaba empisa embi z'omuntu omu zitulemeddewo okumala emyaka ana ate empisa embi ez'abantu ababiri kigenda tutwalira bbanga ky'okuziggyawo abasajja bali mu kuzimba bwakabaka era omusajja w'enjogerera alaze crown prince bannange tugenda kuddawa olaba crown prince abadde amayuuka bw'atyo nga mutabani wa kabwejumbira naye ate bw'anaafuuka kabejumbira ye kennyini ng'omuntu kigenda kubeera kitya bannange tuwedde bannayuganda bannange njagala okukutegeezaako ekintu kimu ekituufu kiri nti Museveni tabalika omanyi kibi nnyo okubeera omusumba w'abalokole n'ojja n'obuulira enjiri ng'oyogera ku sitaani mwaka ku mwaka
Ngera buli lwogobe mizimu otuyana n'okutuyana. Nga bukyobuulira enjiri sitaani yakulemera we okyabuulira njiri ng'ogoba sitaani nga n'aba kusookawo bajja bagoba sitaani n'ogamba nti ndi w'amaanyi okusinga sitaani oba n'ojjogamba nti kasitaani temuli kanafu nnyo tukeesobolera omusumba atakkiriza nti sitaani w'amaanyi kyokka nga bw'aba abuulirira enjiri ng'ayogera ku sitaani ng'agoba n'emizimu mu bagoberezi abeera atuuyana abeera alimba abeera alimba aba yeekwenya bukwenya so nange nabagamba ng'omuntu mba nneekoza bwe nkugamba nti omusajja Museveni abalika omusajja Museveni tabalika nkiddamu omusajja Museveni tabalika ate singa akolanga ekintu n'olabanga endowooza y'abangi egudde wano nga bw'olaba nti olunaku olwaliwo buli munnayuganda aba NRM abatembeta Muhoozi n'abanyigirizibwa bwe bwabalangiridde nti Muhoozi bamuwadde obwa CDF buli omu obwongo bwamuddukidde ku mwana oyo agenda kuvaawo atwala obuyinza bwa kitaawe oba kitaawe ali mu kwepangira kuddita nti amagye gamuwambye buli omu obwongo bwamuddukidde ku Museveni ali mu kusembereza mutabani we Entebbe kakati nze ate bwe ndaba nga Museveni ayina ekintu kyakoze buli omu obwongo ne buddukira mu kakunizo kano oba mu kabookisi kano akabookisi kano ntandika okukatazaama ne sigendera nnyo mu ndowooza ya kikungo ng'ey'olwansonga nti Museveni bw'akola ekintu aba abala majority majority egenda kugwawa kakati ate nga majority weegwa awo gwe siwo obeera olina okutunuulira nkidda Museveni singa akola ekintu n'olabanga majority ekirowoozezza bweti gwawo totunulawo nnyo awo just abadde ayagalawo majority naye munda eri akola birala njagala okuddamu okukikkaatiriza ggwe munnayuganda munnanga alaba vidiyo eno nti Museveni tabalika era tosobola kukozesa maaso ga abiri n'omanya footstep za Museveni omuntu yekka asobola okubalaabalako ku Museveni y'oyakkiriza n'azibiriza n'akozesa obwongo bwe ne imaginations ani yabeerako mu kyalo mu nnyumba zaffe ez'omu kyalo zino ennene zimwambe ezabanga ez'ebisenge ebingi omusulo gwakulumanga ekiro naye jjukira nti jjajja bwe yamalanga okuzikiza ttaddooba yammwe nga mweyalidde ng'agibajjiramu ng'agenda ekitegeeza nti kaakati ssaawa yakwefaako sitwayinanga masannyalaze naye ng'omusulo bwe gukuluma okuwamma nti osobola okutuuka mu bbaafu oba mu kabaketi mwogenda okufuka nga tokozesa maaso go ng'okozesa bwongo na imaginations naye weewuunye zaasobolanga okutuusa ku bbaafu mwogenda okuyita ng'okozesa obwongo imaginations n'okugenda ng'okwatakwata ku bisenge n'oyita mu kakuubo n'otuuka we twatadde ebbaafu kakati omuntu akozesa amaaso siyo y'asobola okulaba yekka era omuntu akozesa amaaso asobola kulaba ebyo amaaso ge we gakoma oba asobola kulaba ebyo ebimulagiddwa naye omuntu akozesa obwongo n'azibiriza amaaso oyo abeeramu n'okumanya okw'enjawulo ggwe ate waalirowoozezza nti muzibe asobola atya okuzuula omukyala anaaba omutuufu anaafumba emmere gw'atalabangako akozesa imaginations akozesa okufumiitiriza akozesa obwongo obungi muzibe asobola okuva ku mutala guno n'agenda ku mutala omulala naye ng'oluguudo kwatambulya kuliko obupikipiki obuyitako obugaali busewajjuba obuyitako sinakindi n'emmotoka eziyitako n'olaba abalamu nga batomeddwa ne muzibe ng'atuuse bulungi gy'agenda nga jasimba kagogo nakozesa imaginations omuntu yekka asobola okubala Museveni yoyo akozesa imaginations era bw'olaba nga Museveni ayina kyakoze abangi ne bakifunira mu kabokisi kano akabokisi ako katazaame omanye nti Museveni ayina empiki gyakukwese abangi abadde abaagala muwugulaliraawo nga bwe nakugamba ggwe munnayuganda alaba vidiyo eno nti Museveni yakwata ejjinja lirimu n'alikubisa ebinyonyi bibiri Museveni yakwata ejjinja lirimu
Nali kubisebi nyo nyibimeka. Bibiri. Museveni waliyo mutaddeko nyo tabo. Na kutegu umana we. Mruwana gane kono yo. Zesawa yo nangenda. Muzdeko mulaka bobo badovu mebivumo kumi kweka ye korela. Ebitano biwe Muhoozi. Nangu nkasukireke ebitano. Chokata nono Muhoozi muwena mukaga. Wanga. Nse mazo kugonda. Sicha ina obu debu mbalacho vula balulimu ala bakata mbinga ali nyonyonyi. Nga ya gara kugwa kula ganti nse mazo kugonda kakati ebivumo binabi wenzi. Omukago biwono kubanga. Yo what generation yo. Ngaba chitawe bakadide kumulembe gwangi. Na uchaso volo kadira kuono. Luanyi sono nze mvako natero kwefira. Chokate ne mutameniwe kwa yasubi zante sawa yo na mwana wange. Ye kwa gendo kunsikira. Omwana atuse chisera nga gamba. Nga sila babusika abu wange. Obudde ne miaka jimpeddeko. Tobango ntega chiguma zange mbwe yote chikomi. Tata ngenda kwerwa anyisiza. Che yavasoka na mutambuliza mukapaste yoba president nga ino obukumi obusinga nobubwe. Wechanda deyanda dem. Na musika na muteka majo kumula ganti ye step esemba yo okuwamba obuyinza. Museveni akyasobola okuba n'omwana we yennyini alimu muzanya. Ngagwe munna Uganda bakuzanya. Kankwe ekyokulabirako tata wange yentakke. Nga ntakafuru mya migati. Na inga ze yekolera itongwa ndi mukozi. Mukampani ya kitange ntakke. Era nga ndi awo mubasa twaba soka mukampani kubanga. Bovako ye kudako mama waffe. Then nze nenzira ko omwana wokusatu. Era nga yeze ngendo okusikira obwakabaka obwo baba agenda okusikira. Kampani eyo tata yangamba konti nze ntandi sokowa. Nga atemu yali anyingiza beke ye emyaka asatu emabega. Yangamba ndi mukute kateka kunzi ila mbigere newe mbambu mude kampane yangere me kusasika. Ntuse mpuri la mfunyo obu manjiri vobu singa yobu unji kubanga nkole demu kampane eno emyaka asatu. Chukera tato omulaba agonde lila alwa lilira. Na ye ndi mkumusa banti tata lwachito umula no deka. Nombo wa CEO wa antake group of company. Nga tata nange mulaba ile na ya gani deo. Atenga tata chinabi dadala bulungi nti nange njize. Chino nno chitegeza chitata ya alivanga mubana gwataleta mu company. Owa mubana batala gansi. Nga wali yo mwana gwataleta mu company. Gwaya galo kuteka teko kumuteka mchifo cheyansu viza gwate wachi mbudebo na gonze. Nga nange ndaba nti njize. Na ya ganyo kukolachi. Okumpo wadairi kitabu wangi. Oluwa kumamba dema zo kufuno obukugumu kufumbe migati. Ngenda nentandika o company yangi. Na ye, nga ye kusera kuntake group of company. Ngele raidingira kuntake kubanga mukuvayo. Nagenda naba kuziba chitangi. Netutandika o kukola. Beke ye ingange tandiso kukwata ya bantu batandiso kubuza emigati jange. Era wosango omugati gwanta kekatale wendo gira kuntake majo gira kuenalimu. Wosango omugati gwanta kekatale. Nangi nteka uo gwange okwa MK movement, oba MK project, oba PLU. Kampani yange tandiso kufuna kubulango. Etandiso kufuna ba customer abatu alida wamu. Deni tata na janda mpita. Actually te yampita yampereza na chibaluo banna bila bila maulide. Ntika kati koma uo. Yekwe manager wachi no mu company. Nenge chifo muampate okubera manager. Mu company zisinga. Zona zona. Abantu chebatero okuvamu okufuka ba CEO ba company. Ampise nzire yo, mkolele kampani nechifechi singa kukululi chenalimu chokanga chinechifo chali mkumpa. Wova, nofuka CEO wa kampani. Nakomye kwecho, nechitunzi wa kampani yangi, angambi entimulete leko. Era muwade dimet dene, elio kukuli laba kozi, mkampani mubufunze.
Sente zonezo kusasulwa abakozi mu company zigenda nga wangi. Sente zonna zigenda kunganiranga wangi. Kakati nsobola okukozesa sente ezo n'ekifo kino okutuula mu ntebe ya kitange. Gwe webuze lwaki ono amala kukola makaage oba kampani ye n'etandika okufuna ku pabuliste. Omusajja n'amuyita nti komawo, n'amuyigirako ne kitunzi gwe. Nabagamba waliwo ekintu kye tuyita promotion mu demotion. Omuntu yenna akola omulimu ng'anyigirizibwa n'ogenda n'otandikawo kampuni yo n'etandika okupiikinga era abantu ne batandika okujettanira. Bosi wo omukadde n'akuyita okomewo mu kampani ng'akwongezza omusaala, akuwadde ne position ennene, kitegeeza akuyita kampuni ye ereme kulwanyisa ye. Kampuni ye ereme kulwanyisa ye kubanga enkola za kampuni yo zezize. Ate nga mukuva mu kampuni ye wagenda n'abakozi be okugenda mu yiyo, alina okuzzaawo kampuni ye n'okusaanyaawo eyiyo. Oba ntegerekese bulungi? Simanyi oba munfunye bulungi. So nze ekintu kyonna gwe perspective mwokirabira nga muli bangi, nze awo nnyinza obutatunulawo nnyo, naye ntunulako ewalala. Kubanga omwana yali azimbye amakaage mu maka ga kitaawe, kakati amuzizza mu kifo wagenda omufuulira bizi. Ekisooka, Muhoozi agenda kuddamu okwetala mu nkungaana z'ebyobufuzi nga muduumizi w'amagye ow'oku ntikko. Kirabisaamu wadde nga tebaswala n'ekikola kye, kirabisaamu. Ye abaffe kale ye yalivuddeyo n'akomawo mu kampani ya kitaawe, naye kitunzi wa kampani ebbala mu Balugahala ye n'asigalayo ng'eri bitambula nti inikeesa awummudde amagye eri ku ground yakola ki kwali n'ebbala mu Balugahala baamuddeyo lumu. Then ani agisigaddemu? Kubanga nkugambye nti olusala ebyayi ku nkolo lulekera munyeera kwandaala nga mudu busta bala bamuggyeeyo, ne bosi yennyini bamukomezzaawo mu yafeesi. Awo ekibuuzo kiri nti erina future ki PLU? Ezaako ki PLU? Nga bwe nakugamba nti ono Museveni tanyooma, akimanyi nti omusajja omubi we yeetalirye ennyo ku mukazi ng'amuwa ssente, akyasobola omukuba ennume y'ekiga, akyasobola omumutengule, kyalaba akyasobola omuwa ekyamikayiri. Kakati noona akimanyi nti mutabani we tayagalwa, naye ate mutabani we yeekuumidde ennyo mu maaso g'abantu, yeetazeetaze nnyo ate buli lwagenda ssente amanyi n'okukasukako bw'ati balirwa ddaaki waakiri ne bayagala okumukuula. Nti gwe omusajja gwe baagala true love ne gwe baagalako ssente, singa omukyala akkiriza okwebakako naffe ffenna, ffenna abaatukoze ekyaba atuggyemu era ffenna tuba tumukungudde regardless. Gwe yakweyambulira true love, nze yanneeyambulira lwa ssente, ffenna abaakoze eki atweyambulidde era ffenna tuba tukyasobola okumufunisa embuto alomeeyo oluvannyuma. Mwana wange oli kakande mwagala nnyo kubanga kitaawe twali twagalana yali true love, naye omwana wange oyo Mikayiria kata we nali ngenze kumubba naye enewe kyana kyange njala. Kati Museveni yeetagezesa, Museveni takola ki? Tagezesa. Kasita akulaba ng'otandise okugenda mu bantu ne baba tebakwagala, naye yagendayo nga tebamwagala, bawunzika bamwagadde era nga bamulwanidde ng'atutta obuyinza. Kubanga mu kulonda kwa 1998 ye yali Katumba oye, naye Katumba oye yawunzika adyesa abantu ng'atutta obuyinza mu vannyuma lw'abantu bennyini abaali batamwagalira abamumma obululu okumulwanirira. Kati Museveni takola ki? Tanyooma. Teweerabira ndi gye buvuddeko. Yakwasa foma CDF akyaliko kubata nafuluma woofiisi mbadi ekitabo ekimuwa obuyinza obw'oku ntikko ku ntambuza y'amagye. Aba yaakakimukwasa
Ate naga mutabani we kati gwa tudde mu kifecho ewali obuyinza obw'okuntiko mu ntambuza ya maji. Kakati Muhoozi yonna gy'abaddaali mu PLO simanya biki MK movement. Abadde atandise owaganyalanga alaba naye asobola okubeera wa awatali kitaawe akoze obwakabaka bwe. Ng'era si mwangu wakukkirizisa kujja ku kifo kyonna. Kakati ya chifo chino Museveni mweyamanya anti agea mute kamu kubate yazo kusebuzo kusinaga kamuteke yasoka chite kamu bimusikiriza kuchi ingira. Ngebebi musikirizo kuchi ingira aloza bebi inzo kumuyamba okutuwa alobu inza wachitawe. Obo mfuna burundi chengeza kukulaga. Kano kari kanyobwa jangu esawa yuna otuwa alobu inza wachitawe. Na yenga wanowamu tatamu wade chifu. Asobolo mu controlling yao. Kankubulire nti Museveni abadde yefunyiridde nnyo kusula National Unity Platform eno. Kubanga inawe esangibwa. Ekyali kimulemye yali people power kubanga yalinga omuzimu. Ne Muhoozi saawe eno maaso ga kitaawe abadde ng'omuzimu. Nga kitaawe anoonya wasinziira okumulwanyisa talaba ugwata talina office atalinaki naye ng'omulaba ayongera okwerandisa mu lukujjukujju omusajja amusitudde amukutta amuleese mu positioni ye gy'akkiriza olw'okuba nti baamugamba tukuwadde obuyinza obw'oku ntikko naye nga ggwe bw'oba owebuuza ne mu ssemateekamu ekiri nti pulezidenti bw'afuluma eggwanga adda mu bigere bye automatically abera vice president gwebuza Jessica Rupo bayali agituddemu ko buza second bayali agituddemu ko nti Museveni ekyo kyakosenga amateeka mwana tute kimuyinule ata kisoba musula kubanga yeke nnyini yeteeka wabula atamu tiso omusaalaba gw'ebizibu bye onfuna amutiso omusaalaba ogw'ebizibu bye ebinje nnyo kubanga bamutadde mu position mwalina obuyinza agenda okutigumbula agenda okuwamba agenda okutta kakati Muhoozi ne bwalituuka ekiseera ng'oba abadde atuuse okwengera okutwala obuyinza kitaawe yajja omumwe okubira enti yamweyo ne mwayisisi gutunula. Nchoyo yatta abejindi. Era byonna ebyakolebwa ku mulembe gwe. Byakolebwa ku lulwa kubanga nsama gye nali nagawa obuyinza obw'oku ntikko. Baali bakuwaddeko emmotoka. Tangereze ku mmotoka. Tuyenzisa nyo omukulu jino Kahinda Otafire webali nyo kulambula nsonga atera nojitumisiza dala bana Uganda. Tewali agenda kukiriza mutamani wono kufuga bana Uganda era nga tuongera okujukiza eggwanga lyonna nti tubere bulindala sawa yonna olutalo lubalukawo bana majina bo tebagenda kukiriza. Tetusobola kukiriza wadde n'okukirumusebeni atakirowoozangako nti bana Uganda bagenda kukiriza mutabani we atufuge ne bwana amutusibako ne bwana ni wana yako la buchimu cha ayagala na ife banansi tulibagumu hida tuongele kusubiza mwami Museveni omuna akabinja ke ntibi yako la tebitukwatako fechitukwatako igwanga la fedinu dualicha ya tuzatia ichitiwa cha feche igwanga.